Minisita w'abavubuka, emizannyo n'ebitone mu Bwakabaka bwa Buganda, Oweekitiibwa Ssaalongo Robert Serwanga akubirizza abavubuka okwettanira ebyobulimi ssaako n'ebyobukulembeze kubanga ly'ekkubo lyokka eriyinza okubaggya mu bwavu. Minisita okwogera bino abadde mu ssaza Mawogola bw'abadde agenze okulambula abavubuka abalina bye beetandikirawo okukola mu byobulimi wamu n'okulayiza obukiiko bw'abavubuka mu ssaza Mawogola. Okubeera Chairperson w'omupiira mu ssaza ly'e Mawogola. Mu ngeri y'emu Oweekitiibwa Sserwanga alambuziddwa abamu ku bavubuka abeenyigidde ennyo mu byobulimi era ayina by'abasomesezza. Muvubuka ali wano yenna olina okuba omuwulize eri muzadde wo okuviira ddala awaka. Obwetowaze bujje nga butambula ate ka mbabuulire buli muntu ali mu kifo ky'obukulembeze yenna gwe mulaba aba yalondeddwa Mukama okujja okukola ki? Okuweereza. Oluvannyuma Minisita Serwanga asisinkanye abavubuka abeegattira mu kibiina ki Buganda Youth Council ku kyalo Bukaana mu disitulikiti y'e Ssembabule era abavubuka bamwebazizza olw'okufuba okutumbula embeera zaabwe. Ndabye enkyukakyuka y'emmwanyi tugirabirira tutya okwongera okwongeza ku bungi bw'emmwanyi, okugiggyamu omutwe n'esobola okutambula ng'egaziwa. Bingi tuba tutamanyi ate nga tulowooza tetufe tumanyi nnyo era Ssaabasajja Kabaka yeebale tuteerawo abavubuka okutubangula. Mu ngeri y'emu mu ssaza Mawogola, minisita w'abavubuka, emizannyo n'ebitone, Oweekitiibwa Sserwanga alayizza obukiiko bw'abavubuka era n'abakalaatira okubeera ab'obuvunaanyizibwa. Ndayira okubeera omuwulize. Ndayira okuba omuwulize. Eri Nnamulondo. Eri Nnamulondo. Obwakabaka. Obwakabaka. N'abakulembeze bonna mu Bwakabaka. Abakulembeze b'abavubuka n'abavubuka ab'enjawulo nabo batubuulidde bye bakoze okulaba nga beekulaakulanya. Bingi bye tutuuseeko ng'abavubuka. Tebatulekererangako. Tewali kasimu ke twali tubakubidde nga tulina kye twetaaga ne tutakituukiriza ssebo. Tukolera wamu, abavubuka bano ba maanyi nnyo naye mbasaba ekintu kimu kye njagala tukole, nsaba tukoleyo obwegassi. Omwami w'essaza Mawogola, Muteesa Muhammad Sserwadda yeeyamye okuyambako abavubuka mu ssaza Mawogola okusobola okutumbula enkulaakulana. Obweyamu bwe nabawa nti abanaakola obulungi tujja kutambula nabo era pulojekiti gye tuvudde twali mu lukiiko luno nga basaba ow'okukolera pulojekiti. Natambula n'omwami oyo ebitundu by'essaza ebiwerako, batandikira wano ntunzikira awo. Tusalawo bagira batandikira awo naye ng'essaza lirina yiika 50 wano ku mbuga. Kuba natulaga obwetaavu, olukiiko luno lweteefuteefu okwongera okubalera. Evelyn Nakyejwe ne Deogratius Tindyebwa, BBS Terefayina, Gambuuze.